Ensawo emanyiddwa nga sako egendereddwamu kubasobozesa kwewola nsimbi okuyambagana mu mbeera embi n'okuba ku makuma nga bali bumu. Ekirowoozo kino kyatuukibwako mu lukiiko lwe baakuba nga bajaguza bwegiweze emyaka 10 beddu ng'ekibiina kino kikwajja. Senkaggale waabwe Godwin Muhanguzi agamba nti ekibaleetedde okutandika sakeno y'engeri gye baalemwa okufuna ensimbi okuva mu bbanka okusobola okwekulaakulanya ne basalawo okufuna amagezi amangu. Tutaddewo engeri abantu gye basobola okuyambibwamu okutungula emirimu bizinesi zaabwe ng'oggyeko eby'emirimu kubanga tubinkaalwejinga nti bw'oba nawe omulimu ng'ogukola beera mwesigwa mu ekyo ky'okola. Naye baakona ekintu ekirala ky'otondako balibali katwatandiseewo saako saako yakuwa abantu ssente era njagala kukubiriza bameemba baffe bonna kyo bakijumbire ennyo okulaba nti bafuna ssente ne zibayamba okutandikawo bizinesi oba okwongera mu bizinesi zaabwe. Ekibiina kino kiweza abammemba abasukka mu 8 nga bangi ku bo bakozi ba gavumenti ebitongole ebyobwannakyewa n'abakozi ba lejjalejja. Batandikawo okulaba nti tukola ebintu ebituleetera ssente okugeza nga association tulina transport business ereeta ssente buli lunaku ekibiina. Ekyo kintu kikulu nnyo ogyeko ekyo nekitatufuula abasabirizi okugenda nga tukuba emikono eno n'eno mutuyambe ate ng'oluusi b'okuba emikono si bantu batuufu ne bakompromising kati ekyo nekituyamba. Muhanguzi agambye nti kino kigenda kuyamba bammemba okufuna amagezi okukwata obulungi ensimbi n'okwekulaakulanyiza awamu. East African Federation okwezigaya nange nti okwegata maanyi kati the East African Federation Association ate ekirungi nti effe tulina entebe eyo kati nekituwa amaanyi ate effe nga Uganda kubanga effe tulina presidensi eyo nti nekituwa amaanyi nekituwa ne pride okulaba nti tukulembera abalala ne batugoberera kati.